Oscar, nkubuulira Allah teyerabira muddu we. Ekiseera kyonna amujjukira obadde ku binyeebwa emyaka emikazi nakaveera n'omwenge ati omuveera kati oli kuwano miliyoni ki weerumire Edwin, Richard. Hey, ha, Mama Junior. Mbane manyogena tu disappointing. Geza na muno nya mpaka Oscar. Jamu jamu buze kwa haji Mama Junior. Oh, no mchala ya kuma Oscar. Wali wa mula ba twa moja Mama Junior. Ye ya mukumo banga deni. Kama ya jio kusasura. Haji ya kusasura. Wevali. Mama Junior, mane nga sanyi sokulaba. Badentide era Oscar nga Mama Junior ali busy yinzo obutajja. Omulaba mulongo wafanana. Ekigere kyaterera kiteredde kati olawe nga teyingira nabo owulira otya ng'omusajja gwebeera naye emyaka gyonna omulabe akikiriza katonda wange nandi mwebale buli akoze omulimu ogwo bandi yeebale sokotuyitiremu Oscar musango otya Oscar musanga ekyebidomola Oscar yansanga waka erya Oscar nga nze sirimanyi manyina lya mulongo kubanga ngamba mulongo ye mulongo nabeerawo ng'ajja ngawo manyi ne simutwala nange obinansiima najja nga buli wanveeyo ng'ajja asookera wange wasanga mwami wange ayoza piki naakima amazzi booze ng'ebiseera ekigere tekinnaba kumulumbagana kati yagenda okujja Oscar ng'ajja nga yenna akoze kunze Oscar kiki obulwadde bunnuma kunze bulwadde ki Oscar genda mulongo genda weekebezeeko kyali wange neŋŋamba ngenda nekebeza omusujja gwonna naye baŋŋamba typhoid mwami wange namugamba manyi gulakakazi katayebwa bakeeka amaani onywe kwamunaefe abaago ebyo byetukolaki byetukozesa nagenda n'akagula naŋŋamba kati ndi bulungi lungimuko nemmere naye baŋŋambye ndi ekyenkya ekyemisana ekyeggulo mu budde munnange ng'akikola nadda neramuga kati oludi otya nti kati ndi bulungi ngaobaolyangu ng'addayo waayita emyezi ena mulongo simulaba nga naye nno talajuli kyali wakolowooza teyakuka bambi kate siyatayogera waabwe kati omuntu oyo kati omunonyeza kati ali eyo mulimbo baje kaddamu mmokyale naŋŋamba kale katonda yamanyi yasinga byonna nalindi awayise emyezi ena nga mulongo kwendaba nga yajja kiro ssaawa bbiri nga neebaze taka junior ye tata junior muleseeyo gyali mbadde ŋŋenda kubuuza teyatyamu nti mulongo ng'omwagala nnyo kuba munna mwami wange talina bbuba kyova olaba mukama yannyamba ndowooza nembeera ne Oscar talina bbuba kuba bayinza okugamba olulenzi olutu teolusigulira nali ndi awo ngazze ekiro nga mwami wange nga mpita ŋŋamba mama junior konze wange jangu olabe musajjawo nze musajja wangani mulongo okutuuka ku kigere nga kiwunya nga mulongo bannaye takyafaananika nga yenna alinganga bannaye nze nalaba nasaba mwami wange yeebakekaawo naŋŋamba ŋŋambye yeebakewo ennaku ssatu nga waafuna gy'alaga konze atenze nnyina obuzibu yeebaka ngalirawo nga tuggalawo nga tusaawo ebimeeza nga twongerako ekirala nga yeebaka amufunayo akuba amazzi gaali gatuyingirira musajja watuwoyo namusanga alina kubikuta omanye amazzi bwe gajjawo onaganjala namusanga kubikuta waggulu nga mulongokise nti nembata ziziro zonna zifulumyeeyo konze ffe twakimanyiira tulina kyakukola guma
aye tunadda watowali nange nambera naye mbera naye nizali nako sato tewiche kongo kwanza mureke sanga mejabade bamugobe olwekigere mureka abereo atwe baka memere otulya envaze binyebwa obane eno byali asimanyi mulonge envaze binyebwa na nyama nani natubera matubera o kwanza ate mpale nga ye libulala sisobola kujija mwe kigere kinene sisobola kola ki ngate yita mu kigere aha nge kigere tukira ya yamba da kapale nga KPP kulinda bona bako opalo kuli ko ba ha kwaye kale bachina ba chuonye nja kola ki ha tujiteka ke damga ba tuchoze ko chirongose chimerenga chinyirira ta sapanga no chiteka kama I'm going to go to the house. Mwami wange ye wa machati maji ayinza kukosa mnoroza agenderede mungama mungama yimulongo kule liwe ka toda mweze embelezo yi to mweze embeleza aja kukosa ati ngata agenderede dato nyingi ba mwinga kaba mwinga ya kaba nami na maziga ni kaba ngobu mwinga wenda ba nomu za doba chitono ya mwujanja ba ito nakumuna neva samu I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house.
Managing success is very, very difficult. Katimu ati ya Uganda, na dalamu music, success ipu kama amu nekulati. Nekusoka yu. Neku jiko kuti managing, chitele ukubelachi, chizibu. Katati atenda mu Uganda, muati, nakede nchana kuburu yimba, weka stava nedogo zikungi, ngeri ya Oscar. And once you become a celeb, managing it, so they just walk to catch them one of one. But the young subsidies than your kids are. She sings a champ or women gay. Achikin. Achikin. Achikin.
umanya kati ya chimanyi lebya chikola chi ya chirekira nacho Kubanga success abasinga bajigwamu ne balemo jimanejinga haji abantu bategeka awards wa omanyi okuteeka mu mutima okuyamba kyetaaga naturally ne buli ategeka awards suliranga ko ategeza awards ya commentary ya na awards yeyo diserebu amarofuka bamuli wadinga batya because Bruno Kachikola ayambye abantu banji even off camera afunira abantu emirimu ne bayambye mu camera mujukira ku kubawonya abamuja enyo naye other than Bruno Kete tulaba ba artist balala atenga abantu ba wanse no be ba ekitegeere wechi ko mutima Allah wabati yakukuwa eri tusobola kufuna ogwo mutima ogwo jaka te bakusomesa mutima era te bakusomesa nkola kankule na kino talent yogiraba te emakere na nze nagene makere ne nkola ku MDD naye te bansomesa te bakola talent yange talent yange nali ngina neba improvinga era nebo ugenda unga talent ojilina oyinza okwesanga shikadde na yogo mutima Bruno ke mutima kati chitusobola chimujamu ate tusobola kuchiteka mwata mulala tusobola era bwa chiteka mwa jakugendelea ga nkalida boyo onze na mkolandi ne Bruno ke simulaba bachikola omuntu ka satan ndikoga mati akala oyo onze na mkolandi ngemba de na abantu bangi kuva chinana mu mukaka Nesi bangi naitu sobola kuda ogama ati oyo nze na era sagala na kuchogera ko manyinti Allah yansa sura era ya manye kashi naye munna saba Allah kusa sura ekisingo obulungi mu kintu kyokoze osikoyo mutu were yo gambo ntinga because Bruno Kete agenda mubera ko nga baby buli lunaku aina kisera waino gamba ndinguje yo kulaze kuwo kati tambola ainza kutambulira ku mulamu achi sagala kumenya manya naye banja babaddenga Oscar benda byeko nati obakira ndiba improving and mobera abantu abalungi kasta Oscar yakiriza nti omwenge gwe guntu siza kukino okusubira nti ali kuddamu na dalanga ate Bruno K agenze naye emyezi nebwe gibe emyezi eki kimanyiswa jakoma naye nga ne bwagenda emyezi kasa yakkiriza nti omwenge gwe gunkusiza ku kino kubanga ekizibu ekyo kya byonna kwe kutakkiriza kiki kikutuusiza bweyo naye kasa yagambye omwenge n'abakazi baali bangi nakyo yakyogedde namulabye nnyo era neewunyiza nnyo bwe musanze eki nsenkwene ngamba nti ka nange neewaddeyo Bruno K nze ku moro behavior ngenda kweyungako kujanja kusinzira era olukubonu lero ne yanziza nyo haji toyanze ego wakati ngomuntu nga haji yegaseko manyi badde nkabira nya abayimbi be Uganda haji omwana na badafu afulumiza oluyimba naye batono nya bamulaze support nti muyimbi munnafu nze yakubye gita omanyi tuli omuntu nga akwata gita natuka no gamanti ha seri sinti uniki omulala yande badde akola kyakuba bukubi naye bamuwadde kita n'agamba sinkyuninge nemanya nti amagezi galigaligali Allah yagalekamu gakyalimu omwenge tegwagajjamu n'afulumya eddoboozi waliwo akayimba keyabadde ayimba omwana ono yarabbi lwakyalimu ati naye alhamdulillah ate leero afulumya oluyimba lwereero olwaleero dufuruma kusanga musanga osikanze sombo mpemwa kapira ko luimbo lugendo kufuruma tulabe tagwa muso tuwe mukura se ogenda kujja ne mbozi tagwa musubi
Jagwa musubi. Yeah. Ah, on est sebo. Bafani bange bonna ne bana Uganda bonna at large ne ababadde bankwatira ka abalala nga Bruno K abayimbi abankwatidde nga Palaso haji uno na uno wali na abalala bonna kale bonna aba producers abampadezu offers Brian Beats kitwakoze oluyimbo olwokubiri njola soko kola oluyimbo lwaso kakugenda fuluma lero kusaa musanvu yes pirate yes twala guno omukisa obeyanza for the support era byonna ebibaddewo bituufu tewali kyafuluma ku media nga si kituufu era tebakulimba waliwo kiti ku media nga tekibadde kituufu byonna ebibadde bituufu yes mbadde straight nga nokwogera amazima yes Kwaone baibu gamba gaka fulo wedde mesecho. Yeah. Yes. Kati nze ngenda badiza nga wochulira. Era luina bagamba ngenda badiza. I expect a lot from me. Sigenda kweba kira ko dawa no mundi no omwenge na buvira ko dala era ngenda chidamu. Dala oyogedda nyo kuva ku mwenge ata wakaza. Ah busaga na kumanya sikati I'm focused on kubanga omuntu kuwa chance katonda yampa chance eno n'abantu nabawa chance okunyamba katonda aba kintu ekyo gwemba disappointing third chance enzo kutakomawo okay tuli wano ku Fires Cafe akuwadde embuzi yiri walino otoyaba wali oliddeko mu kifo bwe kiti emyaka wali nyake nyonyo obukosi kana kapotoka pima kubali kebwe kubanga bwe gusoso kujagondese Oscar kitofu era kubanga kitufu kyoyogedde sijja kongera nekirala ekyo njagala nyogera ku Bristol zone mwami Faizo Faizo kama nte Faizo yankubire simu olumu nanga majangu aji nkogala yangu nensija natuka alonga kyantegekedde kati lero bwe yankubira ngamba ngabiri yangamba bari mukaga nkwetaaga jangu abo wa mwana sijja musajja sijja muiwa kangende nihe bwabanga Faizo bambi omutima gwalina Ogogo, kule tamu tungoni, kumanga ono kwa utuzi, muri mufanya alaba usikawa, katuli na muziki wu, zina mbabu kwa mufanyi wali wanawajali, mufanyi fetu kama, kama kama chinsha Allah, Allah japo chini yako, kasta wapo deko mwenye, kama inchi sipa kwenye, Prince, mojem. Printing solutions. Yes, sir. Osiko no uno. Mukola mulimu ki nga musomya printing solutions naye mukola kiddala. Printing solution tukola ebintu bingi, tukola printing, tukola branding, katinga ulabye ne sati tuju brand is and printing solution. Then tu branding ebintu bingi nga ulane chifo kino Fires Cafe. Kwaba chi branding okubanga kifanana na HT. Wow. Yeah. So beautiful. Kuba oli walabe kifana nyo zoloboza. Place is so so big. Kwaba afule chifo kino kufanana na HT. So tukola branding. If you know agala branding abikopo agala branding abichi masati bichi byonna poster bichi ebyo natu bikolako so rasazo faraja mawili ga muganda wafe tugamba rachi nedda ngubuka munafe ngaka tukwatirewamu bagamba bakwatirewamu
Taking a look at you, girl, I can never comprehend. You really don't know what you're doing to me. You shine on me. Look at those lips, girl, you got nice legs. You look like a model. Look at your hair, girl, you got nice hips. You look like a Spanish guitarato. Sofia, Sofia, Wanga fe tu kuli demu familia zavantu, ba mufuna mpola ba abanaku, staminge vote. Katibu kuzi, noto ubako tu se, boma injo vute. Bola ba Muganda wongatinga uno, gaino busi wobona. Obo muntu mlaye nango ina chosolo muga tako. Chabupuna nyiziwa nyo, okujia, no kwa shaganiza ako, no muntu ina solo kubeda anga kolasi, ngazo kwega tako. Tuweva za Baganda ba Favor Printing Solution Uganda. Batu kilida. Banangira chukubiriza nya abantu nti byonna byobokola mu nsi. Byonna byobokola mu nsi weyise bulungi. Tomanyani akufollowinga, tomanyani go inspiringa, tomanyani go mazemu manyi. Mto wango ono ne mto wango ono bantu kilida. Ne bangamba nti tulaba campaign yetambula ya Oscar Prince Ajie ambako tia ngatuita mu Faiz Cafe. Obo lyo bali bade bagenda direct. Ne olokubira nti nabo balaba chetukola kya basikiriza. Kukufega tako. Ila wakulu vangambi, ebulande ngono bebamuko. Bionawe babikola. Ila, mtuwa romu kisaguno, okongero kubiriza wana Uganda. Ntipa nanga kuwa gukolachi, guwa. Omuntu waba wagide Oscar. Nawe munonye ko. Omu wagide kuchunajo yubo mwetaze ko. Faiz Cafe, jangoji liyemu. Kafukalungi nyo. Onabo ze wanonoria. Obote wagide Faizo nga muntu. Obo zimbi, gwanga lia Uganda. Obo yongede keu tafari na hekwa na mokola ko. Sinze mfumba. Baganda wafeba fumba wo. Bakula imirime jenja uloso.
tukubiriza bana Uganda mutima oguyamba obo gukulakulanya bana bitone obo gudukira bana fe fefe kaba ino cheko ya si government obasi muntu kinomu yenna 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 obula buli omucho ina mbosobozi obutono kirete odukire munno akuli okumpi muliranu awo neibawo obo muntu yenna yenna gosobola kubera ngo yamba faiz cafe twalite embuzi jituita 1 million abamba ajongeddeko dollar goat $1 million embuzi yo nunji ndatu gena jiraga abantu baffe nga mukama waffe Oscar yagenda jitwa anjulira baya yagenda jani veiringa package eyo batoba nge bano bajikusizemu Ne faiz cafe yes fetu jikusizemu tugamba abasajja bangambye ndikava mukulya Oscar kava muwe mmere bamubanje ngaba mujimu mujimu ogena maze kulya so twagambye ntingabo tukuoza yuza bwe tukomyawo tubyo isemu ebyenja uro wemwe kijulonga printing solution Uganda ne faiz cafe sobole kubelanga oddamu amanyi oddamu esuubi atoddamu okukkiririza muntu waliwo abantu abakwagala era abagoberera era mukomawo kukomawo ku limelight make sure nti obeera kyakulabirako kirungi ate era ekiwa essuubi ku baana abato ku bavubuka banno ngaffe ne ku bantu abakulu bonna faiz cafe tubaliriza abantu tuyina Christmas package twagiyise 1 million Christmas package ojja n'oordering oba n'obooking embuzi eyo embuzi eyo yalayisi nnyo okubagiguzeeko okusinzira ku byetundirako byetugabirako buli agitwala agamba nti mwetaaga jongera mu ssente tugambye tugimanyidde nnyo ku mbuzi ebirala ki ebirala byekola tukola pizza ate mukola pizza twalese enjawulo nti fefeka mu Kampala abalina ekyenjawulo tukukola ennaku ssatu nga buli nnaku ezo lwakubiri lwakuna n'olwomukaaga ogula pizza emu nofuna pizza bbiri ogula pizza kikumi tukuwa pizza ebikumi bibiri ku bwereere kitegeeza omuntu yenna alina pate ey'amaanyi bajeti gikubiseemu awo maanyi tukola ensaniya ez'omulembe tukola platters tukola ebyennyanja bibi ebirambo biraba tukola milkshakes tukola nogitos era omugole waffe olwaleero tulina akapya ketwaleese tugenda kukamukoleramu tukayita ka smoke juice ka smoke cocktail juice akakavamu omukka akafuka kyajinga emitwalo aga nye kula faiz cafe wa printing solution Uganda baga tugenda kukamukolera nako bwereere tweyanziza ndoza Oscar tutwale kumbuza abantu balinze nnyo ndoza yesawa tugende kumbuza ngeri mwe mbuzi namba bo nze babaso kunga machi million yeriemu waliwo ne yambuza nti ensi yatuka kiyeri naye njagala mulabe ensi eno ye 1 million mpaka osooka n'okunyiga Nkira n'enkoko ndi ku 1 million ki package n'ogenda wano eyo yaki sinatuuka ku mbuzi muwulira 1 million ki awo mulabyewo ezo nsaniya mmeka ssatu saladi ne bagireeta si eya bulijjo eriyomula tunuulira saladi erifununa nga keeke eri ku 1 million ki kubanga oyinza okulowooza nti kati nno ŋŋenda kugenda ku 1 million goat Thank you.
Ate, nze ngo wa sukari. Kano kari nacho. Nungu sukari. Shinda. Je suis là. Je suis un peu de mignon. Neyanzi za nyo dala. Naba printers printing solution. Neyanzi za nyo nyini dala. Nanzo kunzulira pateno. I'm so sina na bigambo kugamba. Sina bigambo. Saba father funi na kubigambo. Father, thank you can help us. Yeah, nakaba masika. Thank you for your support. Niranga simani. Thank you for your support. Sina bigambo bingi. Okuja ko bayimbira. Ngenda bakolera music. Mugenda tiam. Mwenna. Bruno ke. Bigambo bimuze. Speechless. Sorry, you make me feel when I'm with you. Speechless. This is how you make me feel when I'm with you. I am lost of words. Yes. Father Anthony is it from Sharing Youth Center in Zambia. Yes. How long will he be? He will be with us for 2 weeks. Yes. Then after 2 weeks, he would as well decide whether he wants to remain. Or he wants to move on. Yes. Thank you very much. Ah, this is what you did, Dara.
Tebuate. That's all I've got. Oh, I'm going to have a day where I have one. Oh, Lula, can you cut the cotton? Hatch, the Muzi, the Empolida and Poly, the Nairang in that jeep. Man, I have what? But again, they don't get that to our own. What can I tell you, Sija? Thomas.